Oluvannyuma lw'empaka z'omupiira gw'amasaza okugibwa kakawuwo ku Lwomukaaga oluwedde, kati amasaza ag'enjawulo ganyinyitizza enteekateeka zaago ez'okulaba nga gajja bulemeezi ku bwannantameggwa. Bannamawokota olwaleero banjulidde abawagizi enkyukakyuka ze bakoze ku kisaawe ttiimu yaabwe mwekyaliza ebuwama ezitwaliddemu n'omulimu ogw'okuzimba bbugwe ku ttaka ly'ekisaawe. Bano bagamba nti bbugwe ono ku kisaawe wakubayamba okukuuma ettaka lyabwe wamu n'okwongeza ku bungi bw'ensimbi ze basonda ku mupiira. Tuyina bbugwe tewali kati asobola kubuuka kujja kutema puloti mu kisaawe ng'abantu abamu babadde balowooza nti basobola okukola. Ekirala kigenda kutuyamba okusitula ennyingiza y'essaza naddala mu nsonga z'omupiira nti kati luli abadde batutawaanya nga bawunjula ekiveera ne bayingira abalala ne bajja ne bafuna be bawaayo kintu kidogo omutonotono ne bayingira kati control yonna tugenda kuba nga tugiina ku mulyango. Mu ngeri emu ab'essaza lya Buddu nabo bayanjudde abazannyi baabwe aba sizoni eno oluvannyuma lw'okuzannya omupiira ogw'omukwano ku kisaawe kya Kitovu Arena. Bano bakikkaatiriza nti empisa wamu n'okukolera awamu bye bigenda okubayamba okwangula ekikopo ekyokusatu mu mpaka zino. Ku mulundi guno tetwazze kwetabamu bwetabi, twazze kuzannya tutwale ekikopo eky'omulundi ogw'okumeka ogwokusatu. Ebisuubirwa ebigenda otuyamba okuwangula bwe buwagizi bw'abantu nga batuwa ssente, obuwagizi bwa buli munnabuddu n'emikwano gyaffe, naye okusinga byonna empisa mu bazannyi n'abawagizi. Bo bannagomba bakowodde abawagizi baabwe okubakwasizaako mu by'ensimbi oluvannyuma lw'okwanjula ttiimu yaabwe ey'abazannyi 25. Tukyetaaga obuyambi financially. Tukowoola buli mulazira kisa yenna munaggomba oba ayagaliza omupiira ebirungi okugenda mu maaso. Twetaaga obuvujirizi mu by'essente, mu by'emmere ne playing kits. Empaka z'amasaza ziddamu ku Lwomukaaga nga Buvume ettunka ne Mawokota ate Buddu ezannye Butambala.